Bana. Muchimani ti nakaiza afuse nsonga. Nakaiza afuse tembere. Eh? Afuse tembere. Nzi wati neunyiza. Ni sajabi na inatu efulira. Aha. Aha. Nene da. Musoke mulindeko. Mwe benyini. Mwe mwagambye ti nakaiza ya muwadde obutwa. Ti yabomuwa. Yamuwa. Ate na atafa. Gutamenti waliwo obutwa obutempola. Gwe kankubuli. Waliyo abantu babawo obutwa ne umale emyaka 10 mu biri gwe kiro kimanyi. Ngatafa. Kitegeza ajja kuddamu afe. Naye mwe. Nze omutima gungamba. Ensonga zo sajjabi nziveemu. Nyinza okufiira obwereere. Kituufu. Jukira. Nakaiza. Ekigga abadde akiteebezza mu nze. Ate mujjukire n'enjogera sajjabi eraga nti tebanjagalirako ddagala. Banchawa, tubalwanira ne tebatuhagala. Naye ensonga zino zatandika zitya. Ono ansangeni ngagenda abika. Mwoba bannange omutaka afudde. Nze nenziruka nenzikirira nganze kyembala. Olukutuka bwati ku sente wensibira. Mubadde ne pulani za sente ze mutangambye ate. Ate gobira otubadde otambula ozunga bwe. Gobira tutambula. Ni atenze sike naliko. Atulide zinagenda ambika. Akuba nti ono ye yali ali kuki? Ku sente ze sike naliko. Sigwa zitugamba. Nze sajja biye yampita. Na ngamba akoze tutya. Salama magezi akira bandozi. Nenze ime yante yali ku sente. Nagenda ambika kuki? Mubisi. Mubisi. Ne, mbadde njagala. Ebintu bino nange mbiveemu. Banna ndayirira maaso gamu. N'ensi yonna okumanya. Sigenda kudda wasajjabbi. Tulidde. Aye na kino njagala nkibabuulire. Mukiyige. Bagamba nti awali abaagalana. Tusaayo kikyo. Okitegedde. Twesonyiwa amaka ga sajjabbi. Oba muliisa bisaanyi, oba muliisa magongolo, oba muliisa misota. Ekyo abaganda kye bayita. Edia. Amazima ddala. Florence, how are you? I'm good, hi. I'm good. How are books? Fair. My good. Florence, are you still schooling? Oho yogera kutuza mukolo. Otanze usoma. No, like I go. By the way, nsoma nnyo. I check. Seriously. Okimanyi nti onimba. Ate oba onimba kitegeeza naawe weerimba. Kuba okimanyi nti nkimanyi. Tokyasoma. Dr. Rachel, nzikola nsiba mu kitabo nsula mu kitabo. I've read other people, so nsoma okutwaliza wamu. Different reading. Naye kaakati, gwe ebitabo wabikooyera otyo, olwo singa wasoma busawo. Naffe nga ba dokita tusoma emyaka etaano. Ogatako ogumu ogwa intern gye myaka mukaaga. Niwandimazeeko. Oronga wakabye dda ngenda kufumbira. Bana mwangadde bufumbo. By the way, tufe tusoma tuba n'ebitabo bingi. Oyinza okujjuza lokesi okeyo kubiri okusatu ng'ebitabo bijjudde bwe biti. Naye ekitabo ekyasinga okunnyamba era ekikyasinze okunnyamba nakati mu bulamu bwange obwa bulijjo ye Bible. Mpulembeza nnyo Katonda. Enyambye nnyo. Nsoma Bible, when mba n'obusungu, when I'm lonely, when I'm pissed, when... Nomba nga ndayido nga sina kyakola. Nji nsoma muko nimanyo, kitegeera. Kakati nawe njagala weesige Katonda, okulembeza nga nnyo Katonda mu by'okola. Omanyi okusoma Bible? Atomanyi. Ebyogezaako si byagala, njagala ogamba omanyi basimanyi. Kale omanyi yaki, ya Luzungu ya Luganda? Zona ngezao. Manyo kusome ya Luzungu. Either ya Luzungu be ya Luganda. Achukende neche. Togamba zona ngezao. Yeso ya Luzungu ino kwa ngoji. Manyo kwa Luganda wa wala ngamu. Luba obuzungu. Kali teruwa obuzungu. Nye mtila nyo kwefuza. Tuchiche. Tone tunuliza. Gwada misi zaaji. Tonkanuli ya masu. Uga kulinga gaka tulugu ama. Ani kwa manyo. Agenesi. Nja kukuba. Ate nja kudamu. Ndegila kakatoka kulinga jiri ya nkwale. Nja kukuba. Salima. Tosobola kunkuba. Aterekera okumpeteraka amakoona. Salima. Nja kukuba nkugobe ne ku ssomero wano. Agine sisobola kumanyira. Kubanga tolina wadde ekikumi ekigula kyokuleti.
Zempata kugwa makona gwe. Igwe. Gwasiba na kumogongo nyula kwa muna anansi manyire. Bie mba njagala. Nizasudia na kudao ndewe. Tesalima. Lekela ulewe ta senteza Florence. Florence mga gamu nange. Simulewe ta. Wo. Salima oriemba. Salima wanutuwali atachimanyi nti olimuavu. Agine sani gwa manyire. Njia kukuba. Agine sinja kukuba. Tosora kukuba. Nizawe chenda kwa atu wachimanyi. Njia kudamu. Sinja kutunulayu. Tunule ri. Sinja kutunulayu. Nera muzemu kuyomba. Aha. The director's office. Nida fele tunawa yomba. Mulibana batu. Mulibalunji. Mwaja kusoma. Mwaja nufuna diplomas. Chichi watu soku funye bikonde. Chichi watu soku luwana. Mwaja nufuna balenzi. Tukamutia kudale diyo kukoku. Tuka kwecho. Amateka giso meri mugamanyi. Singo mwana alwana. Habo nerezivo. Director. Fete turana angako. Ibe bigambo vya abana. Nizale musalima tuliba mkwano. Eda. Tuina nebifana ni. Nga tuliwa mzene salima. Na yewane. Abana batu wala na. Echivaruma. Urakubango nusalima mkwano kwa Florence. Atena ange mkwano kwa ange. Tewaga atuwa banga tuliba mkwano zene salima. Director singa tuwa rana. Singa tuwa banga tuwesu na sunanga tuline mkwa gulo. Nenze siluwa nanga kone salima. Omba salima te tuliba mkwano. Singa chizulati mnimba. Director ngo tisonyi uwa. Afuna solumwa na wabwala. Nzawona chitwa aloti akuba njagalo nnyo kugulirira. Sake. Na manyila soma counseling. Tusoma counseling. Yeah. Kakose jira ko counseling. Ah. Mwachitegera. Omzadde aba muzadde. Omzadde taddibwa mu muzadde tasobya. Nibwo abanga yali mu nsobi nga zokunenya. Osirikanga. Nayogera nakunenya byona byabakunenyeza nolindanga kakanye noja nomunyonyola omugamba eddadi ekyo kitibwa ekitinebwa ekitibwadde wanenyeza n'ensonga yabadde bwetinebwete oba n'omutextingira oba n'omuwandikira akabaluwa ye kennyini asobola okwekuba mutima nayagamba ayi naye osanga muwala wange kyamwisiza bulungi noja nagamba ayi dota munanga msori nabadde manyi ensonga zabadde bwetinebwete kyo kitegeera. I love my Florence. Dad. No, like my son. Rach, Neda. No, I made it up, Florence. So, Kun and Yamwen so getting now, you know, no more design. I don't know, I made the Wally. I put a zone with a Florence. Chow, call at a child, she will meet you. Florence. Cabby, mommy, my car. Florence, a moment, a man from Saja, I'm Saja. Which take it. Ekale siganye omuddamu w'ekisande naye ate tulina muddamu nnyo olaba nga ky'omunyonyola tajja kitegeera okita n'okivaako kubanga wabwatuka nawe n'obwatuka you burst in the air like balloons so olaba nga yagenda raising eddoboozi lye gwe ngukakana you cool n'osirika. Nze baile mama wange yatugamba anga omusajja wabanga kuyombesa otekanga amazzi mu kamwe. Sirika, anebyo sinza ino bigaba. Senga jja biga. Ah, ogambye manya kusoma Bible, sicho? Ngeza. Asagala ngeza ko njagala ogambe manyi. Manyi. I have a very good English version here. I mean Bible yoluga yoluzungu. Naye ebiseera bino neegirizaamu n'okwoge n'okusoma y'Oluganda. Nice to meet you, Bible, no? Jagala onsomere engero. Esula yo 13 olunyiriri olusoka paka ku 3. Owange mama goge. Singo lingizo omusajja chichi. Simanyi nga olisi jagala.
ngolingize warata Bogere. Chichi, oyagala kumuloga. Olese mayembe simanyi dagala bine byamwe byabakaze bitagwayo. Kugulu nawe. Wali munnange. Bati njaka kuogera ko ne tata Bogere. Omukwano gwamwe guli nnye kati. Nawe seriyo. Bati nakayiza namula byenga kirira kubuduke nakuze nakirira nnyo kubuduke eyo. Kati gwegenda omumpitire ne wekiba kinyenda kikuwa. Ogera kunsasura. Ogenda omumpitire ko nnyina kinjaka omugamba kitono nnyo. Okakasa ogambye onsasura. Ngenda kukusasura. Ne oyagala ekisajja ekyo simanyi kye kyakkola. Kangene nkikuyitire. Mu bantu be neewuunya. Agnes sikyakutegeererako ddala. Lwaki? Lwaki wetubadde mu ofiisi ya director? Omugambye nti tetulwanangako. Ate nga nnaku bakatono nkutte. Olimba Salima. Nze nnali nkuse. Salima iwe my friend. Naye mu bantu be sikyategeera Salima sikyakutegeera. Ojjukira nti we twagenda mu ddwaliro okulaba Bogere. Gwe wampaga wagampe ebbaluwa. Nzijjukira bulungi. Sente za Florence Salima zaakugula. Agnes si sente. Nalaba ekitangaala kati ndi ku mazima. Mazima ki? Kitangaala ki Salima? Kirabika sente za Florence zaakugula. Naye Salima bino ebintu bye nkola si nze mbikola. Nange neesanga bwesanzi nga mbikoze. It's not me, it's beyond. Ate mama wange yangamba nti omukwano gulinga mugga. Bwe gulema okuyita wano nga guwaganya wali. Sikutegedde. Mbadde njagala kugenda mukyalo okulaba ku mama Bogere. Onomperekerako? Naye Agnes. Olaba otidde. Tokyali mukwano gwange. Tokyanjagala oyagala ba ssente. Naye tufaayo. Nja kwewerekera. Gambye engero. Engero. Mama laba jadi. Kati oli mumatayo. Zabuli, the canal. Okuyigiriza kwa kitaawe. Naye omunyomi tawulira kunenyezebwa. Omuntu analyanga ebirungi olw'ebibala byakamwa ke. Naye emmeeme eyabasala enkwe enaalyanga kugirira ku kyejo. Akuuma akamwa ke anyweza obulamu bwe. Naye ayasama ennyo akamwa ke aliba n'okuzikirira. Obutegedde Bible byegamba. Kumbe omanyi okusoma. Oyinamu ku sente? Of course I have, yeah. Oyinamu ngame? Nakwembanga sirina, dadi wange asobola oku. Florence, I want you to put your dad out of this. Saagala mu involving. Actually, njagala abe nga takimanyiko yadde. I think I have some money. Florence? Yes. This is 100. Emitwalo 10. Njagala ojikwate. Okubire dad wherever he is. Ompikinge oba ye ajja kupikinge omutwale ko out. Why? Watuka. Njagala omwetondere. Osabe kisonyi. Dr. Chanza dadu wange mumanye bya bivuddeko kati. Nono dadu wange fete fulemera kukintu. Florence. Omuzadde aba muzadde. Kati kale, yes, mwinza okubanga temulemera kukintu naye njagala okuleyo akapya. Agambe, Florence lero kibadde ki? Njagala ozikwate omukubire, omutwale akyakalemu, mufune kyemulya, munywe. Munyumyenyumyemu, then in the middle of the conversation is when you should bring it up. Omugambe, naye dadi lunaku luli, wetwali we nali mu gym, wetwaliwo. Okitegeera, omunyonyole. Nga manaye ajja kusanyuka. Okay, thanks for the rest. Hi, it's my pleasure.
You need to thank me. Catch me again, again, though. I feel like you know my dad. I'm not going to go. Sajabi, Sajabi. Yeah? Owa yoli woliwa. Chichi. Ancho no msajja ali waliwa ansase mbayo kuchibanja emanga. Eh. Oyo munene. Eh. Ayagala oba kutunda owa. Keshaga. Munalu. Eh. Ubikibanja inzo kutundanga na nyinta katamanyi. Nange chine wunyiza. Eh. Wani tuse no laba. Zimulabi balina abasajja balina ba. Bakukuta kukuta balina empapula mu ngalo bi file file. Tatunda nga simanyi. Atwo kibanja inzo kutunda. Nga na nyinta katategede. Ichenda bana. Kuna atunda. Tuka yo. Eh, come on, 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 come on